Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. For us to understand God and be here. We are going to know more about Pastor Deo and what we have committed to church. Forget of my Pastor Deo. We are going to know more. Together with my Pastor Deo, we are on the same matter. On the 15th of December. I love it so much. From the bottom of my heart. If it wasn't for you, it's Charlie Bruno. Maybe my brothers, my sisters, would have been some bamboo. God knows to Osanga would be standing so maybe only not go to school. So Bango ye, if you're there, we was a pastor Pastor Day. Thank God for Pastor Day. Now for you to just I was in Kosovo for last 3 years. In every church, it was about the Sabbath and the I was in church and there were three of us with Muslims. Like, press assembly, tell me how I am in press assembly just over there. Now, you know, I'm going to I'll see all of us here.
sokbanti le Vixon olwalera afuse nsonga naye yajja mwana muto obujulizwe mmanyi yajja kunywa buji ne munne mu kanisa ni olwalero kati yagabire ekyalo kyonna obuji nze sente zirisa Kosovo sizirina ni omusajja ono buli Christmas alisa Kosovo enkumi n'enkumi n'ava mu Kosovo n'agenda mu Katanga it started with our pastor so kada like antwalo mukisa guno sometimes njogera ku pastor dewa mangate mmanyi yani ono msumba deo msumba deo yensonga lwacho laba Kosovo lero eri chola bachosobola okwegombesa basadde oyajja nga tuli bana batonyo nyonyo nga Kosovo temala gayingibwamu nagondera Katonda najja natubulira enjiri natusomesa natufuna ba sponsors buli mwana ndoza the biggest percentage over 99% it is because of Basadde that today we can stand nituweleza Katonda yatambula nga mawanga naga natunonyeza abantu tuyamba so me msiba mbagambe yo that I love God by loving people and I serve God by serving people. But I do all that because of Pastor Dave. And it's the vision and of the church. And it is our vision of the, it is the vision of the church. Yes. So, neighbor Zanyo Katonda, Ramsumba Wange, he supports me, he prays for me. Like, everywhere he goes, naeka, tasawula, gama, nata, nata, yogira, kumtabaniwe. No. So, I think every church, you need to vote for your people, you need to support your fellow, I mean, abawere zabomu church. Kwanga ze Pastor Dave, he gave me a platform. Yes. Yampa platform, na so meza nateka msumero, primary, one of treasured kids era unasomera unasomera. So I want to thank you, Pastor. Yeah. I want to thank even other pastors abali mukuyamba abaweleza babo. It is a blessing because the truth is we preach the you preach the gospel and we sing the gospel. That's true. Pastor Dave we are preaching awano ze byeteka mu nyimba. That's right. So in other words we need each other. Yes. So bango lyengo limusumba awards zize nominating abayimbi bano. Nze jja kubaza Katonda nti natani ko nominating mwanga ndi 15 years old. Na ye chinto chanzanga mu amanyi. It might look olabanga just owangula chintu but it motivates you. It shows you that yes you're on the right track. So abayimbi mwena mwena namba kubirize era namu okweyongera okweleza Katonda. Like I've always told you me the biggest reason why I sing because I want you people to know about Christ. Amen. Yeye nsonga yokala chi nyimba simbo bachichi nyimba mtegere Katonda. So it is zumba tubakubirize. Nti omukisa gwa Katonda tegujja joli nga guli smart. Gujanga skeleton nga gutisa. Levickson weyajira yali tali kino kali Katonga kali bwe kati ne twebaza Katonda lero nze nenyumiriza olwa Levickson tutambude Europe fenna abadde mu America mfe byenja olwo naye nzani olwa lero ye yajanga mwana mu kanisa naye olwa lero mumanyifu nyono okusinga basinga badde temanyi Pastor Deo naye kakati olwa Levickson mutegedde so musumba ekanisa mulokole kyonna kyosobola okukola okulonda abayimbi baffe genda londa bateke mu sente kubanga tomanyi kiche bagenda kufuka fenna maso ga Katonda akosa talanta ye yokuyimba nkosa talanta yange yokubulira ne fenna tuchuse myoyo Katonda muyimiriza ku bitutu byesu sobola Katonda njogere kindekechi bero salawo kubero mukiseri abantu abalala ngo wagira abayimbi bo batomanyi kiche bagenda kufuka ncha kama abawo mukisa Oyagala omukulu gw'ogwenja olugubira n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi, n'okola video, olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinta ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabe ku bitaala, ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2, 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watukusinteze omuntu wa bulijjo.